Baniriza ku Ugandan Kitchen nate mu video yaffe endala. Leero tugenda kubeera nga preparinga choroko oba mung beans oba goyinza okuyita ndengu mu Luswayiri. Buyina amannya mangi okusinziira omuntu gy'oba ova gy'oba owangalira. But bujanjalo obwa green nga bwotyo bw'obulaba bubeera butono bwoti nga bw'obulaba like bwe butyo bubeera babuyita choroko mung beans. Kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga obuyita beera nga obufuna obeere nga obulonda nga bwe tukola chickpeas nga bwe tukola kawo nga bwe tukola ebijanjalo byaffe ebya bulijjo era nabo babusookinga. But recipe yaffe leero njagala mbalage batya osobola okubeera nga preparing ebijanjalo ne bijja mangu nga tobisookinze nga tosoose kubeera nga obisookinga. Okedde ku makya weesanze ng'olina okulya ebijanjalo naye ate n'ogamba saabisookinze bigenda kutwala amanda mangi nkoze ntya. So leero ngenda kuba nga mbalaga batya osobola okubeera nga preparing ebijanjalo ne bijja in less than 45 minutes. So beera nga omaliriza okuba nga obulonda okugyamu obukyafu okugyamu amayinja okugyamu obwo obuba busibye. No kyonna nakikoze ng'amaze okubeera nga nteekako amazzi wali nga gali mu kwesa era genyenda okubeera nga mbuteekamu obujanjalo buno. So tugenda kubeera nga kati tubwoza amazzi singa gaba nga mangi nga bwotyo bw'olaba entamu yabadde y'amazzi mangi. So osobola okubeera nga ogatoolako n'obeera nga ozzaamu obujanjalo buno n'obuteekamu. Weesanga nga bubadde butandise okutokota nga weetaaga okuba nga oyongeramuko ku mazzi yongeramuko ku ago gennyini g'oba osoose okubeera nga otoolako. Then tugenda kubeera nga tufuba okumala eddakiika 15 ku 2. Then oluvannyuma lw'egyo eddakiika kati njiwamu baking soda ono agenda buyamba okubeera nga bugonda. Then fumba paka nga buyidde within no time buba already butandikiddewo okuba nga bujja kyakola. So baking powder abuyamba okubeera nga bujja mangu. Yeyo hack oba yeyo trick eri mu kubeera nga ofumba okumala eddakiika ntono. So wali oluvannyuma nga bumaze okubeera nga bujja bwatukose ne bujja then ne tubeera nga tubuteeka ebbali kati tugenda kuba nga tusiika. Mu kusiika funa buto obeere nga omuteekako ejjiiko 3 ku 5 like ejjiiko zino ezaffe eza bulijjo tablespoon kisinziira buto na quantity ki gy'oli mu kubeera nga ofumba. Then teekamu obutungulu obuba nga butandise okubeera nga bubrowningako katono. Then tugenda kubeera kati nga tuyiwamu muno ennyaanya. Ennyaanya ne katungulu kyumu nabikutte byonna wamu nembeera nga nabiblendinze. Osobola okubeera nga okozesezza tomato paste era muno osobola okubeera nga ogattamu tomato paste newankubadde oblendinze. Nembeera nga nkozesezza spices nabaddemu ne paprika, turmeric, black pepper n'omunnyo ogwaffe ogwa bulijjo. Beera nga ofumba oba nga like osiika paka nga ennyaanya zino zonna zikalidde. Nayongeddeko ne nkozesa garam masala oyo okwongera okubeera nga spicinga enva zange. Spices zikozesa okusinziira ku spice ki gy'oyina gye weetaaga na gwe ki spice gy'olya. Kuba wobeera ng'oli allergic ku any spice please togikozesa lwakuba nagikozesezza. So ennyaanya nga zimaze okubeera nga zidryinga kyekyo ky'oba weetaaga okubeera nga ennyaanya zonna zigonze ate nga ziweddemu amazzi gali. Kati beera nga oadingamu karoti obeere nga ozifumbako okumala eddakiika 1 ku 2. Karoti jjukira teziringa nga bell peppers. Bell peppers zanguwa mangu okujja zibeera steamed katono nga ziyidde naye karoti zirimu kakakaluba so tugenda zifumbamu okumala eddakiika 1 ku 2. Then osobola okubeera nga okozesa ku supu oyo yennyini ow'obujanjalo okwewala okubeera nti by'ofumba bikusiriirako. N'obeera nga ofumba oluvannyuma lw'eddakiika 2 ku 3 beera nga kati otandika okuadingamu obujanjalo. Osobola okulaba nti nno bwonna bwayidde bulungi bwonna bugonda bwonna bukutte n'okukwata like already bwo nga bwo butandise okubeera nga bukwata tebwemenyezza namu. Nti woba okozesezza baking powder oba tokyetaaga kubeera nga ofuna jjiiko ate otandika okubeera nga bunyiganyiga bubeere nga obwemenyaamenyamu oba obugonda ennyo. Oluvannyuma beera nga oadingamu bell peppers z'oba wakozesezza ne vegetables endala z'oba weetaaze gwe okubeera ng'okozesa. Oba obadde olina french beans omuadingamu, abadde alina green pepper nabadde simulina, making sure nti kati omunnyo ne spices byonna binoze obeere nga ofumba okumala eddakiika 5. Kusaba meanwhile obeere nga osubscribinga onyambeko okuba nga channel yange ekula. Okusubscribinga kwa bwereere yeyo Ugandan Kitchen w'ogijjako beera ng'onyiga kade ogende maaso onyige ku all notifications awo kiba kitegeeza ojja kuba notified buli lwemba nga ntaddeyo video. Kusaba obeere ng'olikinga buli lw'olaba video beera ng'osharinga obeere ng'olivinga a comment down below obeere ng'otegeezaako ki kye wandiyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange. Kino kinnyambako okuba nga ekula ne YouTube okubeera ng'eteekayo video zange okuba nga zirabwa
neeyanzizza nnyo neeyanzeege. Then oluvannyuma lw'eddakiika 5 nakozeseza heavy cream. Ono ali optional eri gwatamwetaaga eba eri gwatamuyina toleka kubeera ng'opreparinga nva zino ng'ogamba nti no because tolina heavy cream. Era eri gwe atanywa mata osobola okubeera ng'okozesa coconut cream. Ono namukozeseza because nabadde muyina nakwongeramu flavour. So beera ng'otabulamu ofumbe ku muliro ogwa wansi ddala okumala eddakiika 1 ku 2. Then beera nga kati addingamu spring onions oba coriander oba cottonmeal kyonna ky'oba omuyise obeere nga kati enva zo ziri ready within no time 1 to 2 minutes ng'obeera nga ozisaavinga. Jjukira olwedde obujanjalo buba bwayidde, ingredients endala zonna vegetables zoba z'otaddemu ziba ziri steamed kati nga ziri ready okuba nga ziriibwa. So at this rate osobola okubeera nga olaba enva batya we ziri thick, ziri so nice, ziri so tasty. Naganishinze nga nkozesa era heavy cream oyo nenkola nga bwe tutera okukola ku butter chicken, bwe tutera okukola ku chicken tikka masala ne enva endala awo engeri gye tutera okubeera nga oziganishinga. Ne maliriza ne coriander nembeera nga lunch yaffe yabadde eri ready. Yabadde so yummy, yabadde so tasty. Osobola okubeera nga enva zino because ziri thick, ziri creamy ate nga ziri nnungi nnyo, ziri so tasty. Osobola okuzisaavingira ku buli mmere yonna, akawunga, omuceere, lumonde, mawogo, kyonna emmere eyaffe eya bulijjo osobola okubeera ng'ogisaavingirako. Era osobola okubeera ng'ozisaavingira ku chapatis oba garlic naan. Recipes zonna ez'enjawulo nziyina ku bika by'emmere, ku chapatis ez'enjawulo z'osobola okubeera nga oliira ku nva zino. Until next time, mbasaba mubeere nga musubscribinga, mulikinge, munyambeko channel yange okuba nga ekula. Do not forget to leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Until next time, thanks for watching.